Bilango kasaba kasanti no ekyanze kitudde ku mutima gw'olwala kigenda kutaguluka mu linnya lya Yesu. Njagala ogatte omutima gwo ng'oyogerako ne Katonda. Ebigambo by'ola biwandise nziza gy'ali. Omuwaneko mu bigambo by'owandyagadde okuba ng'oyogerako naye. Omugamba Omwoyo Mutukuvu tukwebaza nti oli mulungi, weebale Yesu. Tubadde tetumanyi nti n'olunaku lw'olwo tunaasobola okutuuka nga tuli balamu, naye ate weetuli oli Katonda omwesigwa. Gwe Katonda waffe ate tulekangamu mu biro by'okulaba ennaku Mukama.